mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera omukutu gwa Uganda Lifestyle. Ssegambuli kitege amannya gange, yonna gye musinziira okuba nga mugoberera mukola ky'amaanyi. Atugenda kubeera nga tutunuulira ku mboozi ey'omugagga Ssebuufu ku Pine. Olwonno ne bwe twogerera olunaku olwaleero akyatemeza mabega ga mitayimbwa. Yita ku nnamba ezirya wansi ojja kubeera ng'ojjanjabibwa obulwadde bwa ulcers, omugejjo, sukaali, amannyo agali bwe bibuuka n'abasajja nkusaidya ekisenge tebitambula bulungi. Eddagala lya abo n'owabwere w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako. Munnange Ssebuufu ono yali atunda mmotoka era nga bondi ye y'amaanyi nnyo ku Pine. Kati kaakati yagenda maaso n'okubeera nga asooka ne bamuwozesa okakananga emisango gye musinze era abaasooka ne bamusalira emyaka 40 oluvannyuma n'agenda n'ajulira. Mu kujulira awana emyaka baagitoolako ne bamuzza ku myaka 18. Bwe bamuzza ku 18 era n'agenda mu kkooti enkulu eno nayo n'agenda maaso n'okubeera ng'ajulira era ndowooza katakyalina gy'ayinza kuwaaba olw'ensonga nti nayo ekawangamudde ne mugamba genda okulungula emyaka 18 gye baagenda maaso n'okubeera nga bakusalira. Abalamuzi ababadde mu musango guno abaguwulira kubaddeko Faith Mwanda, ne kubeerako Lilian Tibatemwa, ne kubeerako Pase Tuhaise, Michael oba Mike Kibita ne Stephen Musota. Munnange mu kkooti eno kiregeeza nti abalamuzi bwe babeera 5, ababiri ne bakkiriza eno n'ababiri ne bakkiriza eno, kitegeeza owookutaano gyagwa ye wabwa omulamwa. Kubanga baba 5 tebasobola kubeera nga benkanankana era kubaako 3-2 oba 4-1. Kati mu mbeera bw'etyo ono munnange emisango kujjukizaako egigenda maaso n'okubeera nga gimuvunaanibwa, bagamba nti y'omu ku beenyigira mu ttemu ery'okutta omuwala Betty Dola Katushabe. Ono Betty Dola Katushabe kigambibwa okuba nti nno mu October nga 2001 omwaka ogwa 2015 ono ng'ali mu makaage saidi zaawo ebwebajja oluguudo lw'Entebbe nti waliwo abajja ne bamuwamba era okakkana nga bamukulugusizza ne bamutwalira ddala awo ku woofiisi eza Ssebuufu era bwe bagendera ddala mu maaso n'okubeera nga bamukuba. Bwe yali addusibwa mu ddwaliro awo e Mulago, munnange yagenda mu maaso n'okubeera nga afa. Kigambibwa okuba nti nno ono Ssebuufu yali amuguzizza emmotoka era ng'akyamubanjiza ddala obukadde 9. Kati mbu ekyamukubya ng'amubanja ssente ze obukadde 9. Kati abalala abaali mu guno omusango era bavunaanibwa kuliko Philip Mirambe, kuliko Godfrey Kaiza, Shaban Udutu. Bano nno baabagamba nti balina okususula obukadde 10 ne baliyirira bazadde b'omwana oyo yagenda maaso n'okubeera ngattibwa. Era ne baabagamba nti balina zisasula kyenkanyi singa ziba zibalemeredde, kitegeezo yatasasudde, bano balina okunoonya ne bagattawo ku zooli atasasudde. Kitegeeza buli omu waawaayo z'awaddeyo ezaamusalirwa otayina oli waga nti nze siyina ssente, kitegeeza mmwe ate mulino zinoonya ne mugattirawo oli agambye nti tayina kasente ako. Kati Ssebuufu ye mu kwewozaako agamba nti omuwala ono mukuttibwa yali taliwo, agamba nti yali mu kkooti e Mengo ettemu lino no we lyabeererawo, newankubadde nti abajulizi abaavaayo balaga nti ono munnange wadde yali mu kkooti kituufu naye yasobola okubeera ng'adduka n'akomawo ku woofiisi ze era baamulabako naye nga y'omu ku bagenda maaso n'okubeera nga bakuba omuwala oyo ekyamuleetera okuva mu bulamu bw'ensi. Era ye agenda maaso n'okubeera nga yeewoza akagamba nti munne bwe bali bakola bizinensi yemu nga naye yali atunda mmotoka Sam Kiwanuka bwe bamanyinga damage, munnange mbu
ye yali agenda maso n'okubeera nga aguza omukyalo ono apulado emmodoka ya bukadde 5 ekika kya pulado. Yes, agamba nti oyo ye yamutta era ye yamukuba. Bo abalamuzi bamugamba bw'abanga ye yamutta, lwaki teyamukubira mu woofiisi ye? Lwaki yamukubira mu iyo? Kuba naye wali eri alina woofiisi. Kijja kitya nti bamutira mu woofiisi yo mu kifo kya woofiisi yoli gw'olumiriza okuba nti nno ye yamutta. Kale ne bamugamba teri byakwewozaako, kwate kkubo oddeyo osaavinge ekibonerezo kyo. Kati ono ekibonerezo kye eky'emyaka 18 kyatandika nga June 24 omwaka 2019. Kitegeeza nti sofa yakatambuzaako emyaka giri 9. Kale bwatyo okaladda kaddadda omwami ono kitegeeza aba agenze mweyo kkooti nayo nemugamba tetulina kye tugenda kuyamba, tayina walala wano mu ggwanga lya Uganda gy'agenda kuddukira. Ayina kuguma n'asavinga ekibonerezo ekyo kubeeyo ye kkooti esembayo. So kkooti enkulu ejulirwamu ye kkooti esembayo. Toyina walala w'oyinza kugenda okulekanga omukulembeze w'eggwanga yakozesezza obuyinza bwe n'agamba nti oyo bamute, kuba ekyo ekitiibwa n'obuyinza yabwesigaliza. Kati mu mbeera bw'eti munaye Ssebuufu baamuggyawo mu kkooti nga otose, embeera si nnungi, n'agamba wayi Katonda bw'atyo wageze ang'ende. Bye byo nze Ssebuufu.